Zedi Jesinya B ku kamera manyiga mugongo yachikwa saganya ntumira abali South Africa SN Powers Entertainment mugamba matia agamba ati mkuru Swagalo Dao Entebbe Music Association agamba ati MCH Mike Maestro agamba ati omukuru manager Arthur Jumbo Entertainment mugamba matia Emma yona at large agamba ati DJ Roni omukuru abanaye Roni ozara wabanaye abasajja wagame nsoke nonye number 1 DJ mu Entebbe eyabaleta mwenna ndio kenku tuke konkusakati. Anyway, no problem. Mwena njaba sakata nsina bali. Ensonga tuwega tuzitukiza dala wali wenjini njini. Omukulu nzeri nya manjida tricks. Na ye okuvoe na manjida nya tricks. Aza chusa manja ndo uzanga motu walo. Kati simanyi wali. Kati gwani? Ye za tricks songo bossi. Wayongera kwa songo bossi. Kati atricks tricks narijia kone kati songo bossi create. Banake ulira ndoza yagashusa paka ruachi songo boss no umanyi wabawo rebranding kati ogina nokola rebranding no lemo kalubiriza abantu okuyita elinye elibalemo okuyita noteka weche bangu songo boss yabera kolache songo boss abera kabaka wa nyimba kabaka wa nyimba muluganda omuganda amuita senyimba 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 obamu senyimba mukuziimba mukuziwandika byonna bani na bamu kategori bamu kuimba kuwandika okuzikola bichi ze kabaka wazo njagala tukoyesa obugambo buli bubiri bwa luganda walogo bayita songwriter ne composer oli ki kwabo ze ndi byonna songwriter yani ye muwandisi composer yani ye muyiya oyiya no wandika ndi muyiyo muwandisi omuwandisi omuyiya nino gata kechira omuyiya omuwandisi omuyimbi omuyimbi yani omuyimbi omuyimbi yo mtu ya imbo luyimba laba yo muyimbi yo gola beyo jocha kalira iyo yo muyimbi chetakisa cho kuba muyimbi chetakisa kuba ngo ino luyimba lugendo yimba no eroba sirulo eroba muyimbi awo enjo kwanguizao artist ne musician enjawulerwa enjawulemo eriwo ndi tewali wonyo enjawulo ya manya yeah. Artist ne musician just inti bugambo fetwa abu category nga ne tubuteke eno naye nga ogino laba nga kifanagana kuba mu ngeri endala artist tusobola muyita ekintu ekirala buli omu akifuna bube wali abakuba ebifaananyi nga metanikira bongo ate oyo n'okuyimba yimba Anti era anti. Kategori cha artist musician. Inzi. Inzi ndi music composer. Okalabye. Osoka simanya oyina chako oyina. Nange bumbuza abuza obuntu obo. Buli omuka mubuza abuza naye artist ne musician. Byebimu lwakuba nti zibera grade nga ono gama top class middle nasale naye nga kiba kye lyonna liba somero ne mbamu classes. Kati tusigale nyo waneno nga betuli wano kusongo bossi tukuyita ani artist or musician inze kati wano kati nga songo bossi zendi artist oli artist chetagisa cho kuba artist jaso ino kubera ngo olina ebintu bingi nyo ebenja bulo byokola nga chi kubera artist artist buli omu artist na oli artist olaba nawo ina sakata vibe yes, nawo ba artist because we nature che wataddewo obera ni art we walese mu kintu nenga buli omu artist wabula kisinzira bichi byokola okubera qualified artist ichiva ku kitone oba kusoma nyo abamu bo bakiyita kusoma naye nga oluusi kiba kitone ne waliyo n'abakiyiga bo ne bakifuula ekitone naye nga oluusi tekiba kitone limiti ya myaka ki omuntu gyalina otandikirako okuyingira okukolaki okufuuka artist omwana omuntu yenna okuzaalwa otandika okuba kuzaalira we batuba artist kubanga osooka na kaba nokola biki onoyo okumpanya obukodi okodi okugatagatula benseno ogikolamu art uli omu artist nenga kuva mbuto kyemanya omuntu otandika okumanya art kyeki njagala on defining the artist dala kicha kyolabira kuno manya nti uyo artist osobola okulaba eneyisaayi ninjogera oba munjogera kubanga artist bwabasinga amanyi nti artist
aina ba muyimbi eh naye nga artist si muyimbi kai artist nawo inzo kubango yambala buba chita designer naye nga nawo li artist mungeri yo so omuntu enjogira eye litiro kulaga anti no no na like aina mukuka ati akatuno solo kola chino buli omu artist industry jimaze mbanga chi industry miaka si mingi nyo ate si mitono. So fachi zigembala jilinge 5 ebiri na chaina ko byenjiga esatu ebya serious amanyaga gadala gwana bampito omukulu kawesa Moses kawesa Moses ndi muzajja wa fumbi akasolago kawesa Moses oli mufumbo ndi mufumbo naye atana ba kugati wampeta naye nga ndi mufumbo ekigezo ino mubezi no mubezi omubezi yani abasakata ndi nino mubezi naye ate wabawera na abasumbuyi naye nga nino mubezi omubezi wange muyina omubezi wona ye muyimbi omubezi wange si muyimbi naye nga ate naye artist mungeriye akugatta kochi angaseke bintu bingi angaseko kino okuniko angaseke bintu bingi mwana kubande tedde okwekiririza mbyenkola naye aba artist na mpunda undane sobolu nangamba kino kolawo ti wano okoze wo ti na mpunda nimba mu kino lwacho salawo kuyimba chipinze na chia kachitone yali call ndoza katonda nze che yantondi lokola sachi soma mbu banchi ge just na bilao kuva miaka mitonga chi chikola wauli yote unakulwa soko recordinga ha masanyu kubanga naulilanga cha kabinyonyonyonyo olimbo cha lojukira ndujukira mtu wemo akapela nali mubi nasoka nalira hapa kusoka nasoka kwa ruga fulo baba pepe busi tebayete bangwata mu nali nkuba rap serious nenge lange utaandika ngo gamba ndwacho chusa ngenda na munaye ensenge dilie genda mbweti nebijja nange lchecho wachi nchuka kubate wembera kuchikwate yasinga ninga kuba file bongole bwechiriba mmenembe Christmas yoka bela yonga abiri mutano ngo muandisi ofuna otya chechi kusikiriza kuandika oluyimba bingi nga embera je mpita mu ebyamasanyu byembera mu enyume enyume amne banange bingi buli kimu kale nsi bwenjira bye kyenda byawo kyendetera okuwandika oluyimba osinga wandika kuki mira mwaki nawe gamenti kya kanze ndi mu natonde wandi writer just mira mwajo nanze njo wandika atene nditukiriza nga nji wandika bulungi singo muyimbi ajjana kama njaya kumpandikira luyimba biki byotunulira okusoka nsoka netunulira embeera ze nga ye asoso okunsaba oluyimba bw'obanga ozze mu buntu nemanya oluyimba lwenyinza okuwa luyinza kujja mubirigo enkulayo oluyimba lwenkuwa lunakufitinga waliwo alinza okujja nga alina olubuto nga Bosco nengamba kati ono oluyimba nsobola omudizayiningira oluyimba olukola weruti ne lumukolera kino osinga yiyiza bakyala oba basajja nkyasinze yiyiza bakyala okusinga lwaki kubanga bebalina belajja ennyo gendi okusinga ata abasajja nenga n'abasajja mbayiriza abawandisa abamu besinza okwogerako nabo waba musajja agamba nze siwandikira basajja banange because mbanga agaba tachi yange nga musajja njagala nyo wandikira abakazi because baba bagenda kola ekyenjawulo newe mu oluyimba lwange agenda lufula lwa mukazi naye womuwa olulwo nga musajja agenda yimbanga gwe omusajja gwe ekyo kitunulira kati anti bwe bayita abagwira omanyi lwaki nkiyise bwe ntyo oyo taba akitegeeza aba yakiyiga buyizi nga teyatondebwa kuba muwandiisi kubanze kati nze wemba ndi muwandiisi asobola kugamba mbu ate simanya wenaawa siniyabya oluyimba lwange agenda yimba nganze kati nze ate saagala ba muyimbi naate nange singamba nsazeewo nente akayimba era ogenda okawulira nga kanjawulo nga n'oluusi nga ninga ayimbye n'ebintuntu naye nga mba saagala kukola ki kati abo bakibaleetera okubanga nti bo bayimbi ate nabo baagala otunda ennyimba ng'alinza oba yali muyimbi sente ne zibula n'atunda obuyimba afune ateeke mu ki
Okitegedde kati kibabuzaabuza naye nze ndi muwandiisi. Singa omuntu ajja n'agamba njagala mpandikira akayimba ku famire yange oba nze ne mukyala wange tulina embaga, kyetaagisa ki? Alina okumpa details. Lwaki akaagala, biki byagala kabiremu. In fact, man, itaga no kugenda koko mu family so kampe yo lunaku ntule na yenyu mu nechai ni family. But by professional lwakuba ba mobote ba tebabibera ko. Tebabifako naye mba nitaga no kumanya ne family. Nenda ba muninzo la mwana nazanya mu ko nange tunyumya mukao nofuna ruyimbo rurungi. Okusinga okuwandika naye nga wajanga wabwangu ngera nduwandika naye kasitompa details gwezo ya galamu. Oyogedde ku kufuna story y'oluyimba mwaba wandise mwenenge gye mukwataganamu n'abakozi ba video ife abawandisi lwakuba abakwasi ba video bawano bawano ewaffe mu Uganda abamu munaye bo bakiyita selfish maybe oba abamu bali selfish nti tebaagala ate oluusi oli bamuwa oluyimba nayagala yekolere concept nayagala ayiye ebintu oluusi nosanga akopye namu vidiyo y'omuntu n'amusindikira obufaananyi kuba kati ate nga yandibadde agamba ninayo writer oba ninakyali wange ensonga oba oluusi ne wemba sinze ndiwandiise naye osowuliriza story n'omanya script oba artist oyo ayinza obba yeekoledde ekintu kye nga tebakimuwandiikidde kati ate naye ayinza obba ayina obwongo bwakyo naye ate owa vidiyo n'agaana okuwulira obwongo bwono ye olw'okuba ayina maketi ye gy'ali okubiitinga nayo kitegedde naye nga kiba kirungi n'obaako n'omuntu akolera script. Oluyimba olutuufu olwandikira ssente mmeka? Oluyimba olutuufu lwolutuufu lwandibaddeko katalali ya ssente nandibadde mba nalwo ssente paka wenva mu nsi eno n'abazzukulu bange. Wenabadde njagala okubuuliza owandikira omuntu oluyimba ofunira wa? Mu kuwandiika oluyimba oluusi mba nfunamu mba nkikola kuba nti gwe mulimu ogwantondera okukola ng'omuntu onoogera naawe n'ozimba ennyumba yo oba n'ogamba abazzukulu balijja ne bagisangawo. So mpandiika nnyimba kukola bintu bantu balijja ne babisangawo okitegeera kyemmanyi kyekiyinza okunsasula weewaawo wabaawo bano bo abakuwaayo ate era kisaana kuba kuba tuline Trix Songboss muwandiisi wa nnyimba n'okuzimba zimba because of course era otasobola kuwa luyimba ku mpapula woba ogenda mu studio ogenda na lupapula oba ogenda n'otulawa producer gwe n'osabula kirungi okuwandiika mpandiika ezimu neziwandiika naye ate nga we nagambye nti nazaalibwa ndi talented mba nina mukana akatwe kano kali kenjiyizaawo zeina mu studio si njiyizaawo njiyizaawo. Omanyi otya nti kati ono luyimba lwenjiriza lulungi? Nduwulira emirundi n'emirundi sooka ddwe ekkaanya nga nze ku mpulira yange kubanga mba mpandiise nnyimba nnyingi kati mba nnyina sooka ne nduddamuko ne nduleme kwataganako ne ku nnali mpandiise so we mmanya nti tewaliiwo awo mba ku nze nga mba lulungi. Bw'oba okola oluyimba osooka kukola demo oba osanga busanze muyimbi n'omubuulira by'anaayimba? Nkola demo nsooka giyimba mu ggono lyange then ne nsooka nnoonya artist kyayinza oddufitinga sometimes oluusi obatuukako ng'aluwulira naye luwulira lulungi nga lwandibadde lulwe ne naayagala okuddingisa kati oba oluusi n'akukuba stop kati ate osobola okusala levo kati n'ogamba kanduwa ono oluusi ne lugwa ku muntu gw'otandiwadde naye ate ne kisanga ate ne lumukolera naye nga si lwe tulabadde menti lulwooba. Tuddeyo ku muyimbi kyetaagisa ki omuntu okuba omuyimbi? Kimwetaagisa okuba nga alina ennyimba nga yeetegese bulungi nnyo nga alina celebrity look ndowooza nze kunze byebyo. Kyateeka buli muyimbi alina okuba nga amanyi ekivuga kyakuba? Si kyateeka kubanga mu byafaayo mu Bible sijjukira nti oba Sitaani yali mukubi nnyo waabivuga era binjasi yali amanyi okuyimba alina talenti y'okuyimba anti Sitaani Seba Lucifer yali muyimbi baga yali ayimba nnyo ne bamugoba muggulu naye kati yali muyimbi naye nga ate takuba bivuga kati si buli muyimbi nti alina omanya ebivuga bino just bintu bya nsi byaffe kwegradinga naku kyebayita ezzaalawo bantu kwezaalawa naye nga teweetaaga kuba nga toki okuba bivuga kubanga ebivuga bibeera ne mu projekiti zino ze bakola abaproducer mwennyini mubaamu ebivuga era ogenda n'okonakonakonako n'ofuna akasawundi koyagala ne kakola oluyimba buli muyimbi alina okuba producer
buli muyimbi tiyandi ba de producer wabula yandi ba damanyi ko kuchikwatagana ne bintu bakuba muri ngamanyi ko kyabayagala kale chenga manti omuyimbi yandi ba damanya chicha agenda music kigwa ayagala okufulumya ne bivuga ebyo sounds chovola boluso omuntu wabayimba abamu bagama producer kubakano ne ngata auli ya producer takatu sayimi liloba nakaogola nakabogola nikakola kubanga ne bintu bibakoze so baz plugins era nazo bakola nkole kati producer kamulema na imilira na kefu iloluwa okay ngagwe muandiso muyimbi ani akola hit aba producer no muyimbi batya forusi batu bikafa bawandisi kubakati fa bawandisi nandi gambi aba muwandisi ni producer naye ate munange aba mu okukiza mu ngeri yokola sente okitunulira bobala kibanga kiraga muyimbi na producer naye nga major producer kubanga nze wemba mpandi soluyimba nempito muyimbi aluyimbe kitegeza nalukoze nechi ne producer nange mba muyimbi yes sir. Oshigedde kati lwa kuba anti producer gwe musingi omutuufu nenga bombi bakola oluyimba bakola hit okay omuyimbi omulungi omulabira kuti omuyimbi omulungi omuwulirira ku ddoboozi ogamba omuyimbi mulungi waliwo ebigambo ebyogerwa ennaku zino omuyimbi wa ground n'omuyimbi wa social media bebaliwa owaye eyo simanyi yo nyo naye nga mbawulira nange eno gye mbeera eno nga mpandiika obunyinkuuli bwange bagamba waliyo wa social media n'owa ground ndowooza kale nze kye mpaako ku magezi ku ekyo teriyo wa social media na wa ground jasi oluusi omu ku bo aba tannasukka step kugenda ku ndala naye kye baba bamuyita owa ground naye nga bonna be bamu mwe abawandiisi wamu n'abayimbi chateka buli muntu okukola oluyimba asooka kutamira siteeka si chateka kiva kuki abakikola abakikola Justin nti abeera awo waliwo oluusi lwoba toli mu mbeera oluusi ebintu nga bikusumbuyemuuko nga weetaaga okuba ng'olina akafo akamu k'olimu kawo mutima omanyi omutima gulina ebisenge bingi nga koyagala obeeraawo nga oli awo bwoto ng'oli hayi n'obakokka olumu noonywamu akatini ate si buli lunaku Kitufa producer balogo producer si balogo kibuzo kya maanyi gwe wetegereza nnyo science abeera mu studio mwetegereza nnyo naye bagamba first of all studio katinga bogira benu nti etaala eba dimu sinakirite kuba taala yenzikiza bagamba mbu nebitulula ku TV filimu zino zaba Nigeria ekisesabo liba lijjudde enzikiza eyo science omulala musabo mbu toyingiza ngatto mu studio toyingiza ngatto producer sibalogo aizo ndowooza z'abantu ndowooza z'abantu kati nze wange ojensule wange mu nyumba yange nyingira n'engatto naye si munzikiza yonna nze nyingira n'engatto kati waliwo omulala ojotuuka nga engatto zireka ku mulyango okitegedde so kyekiri kyenagambye nti fe abantu b'ensi fe abawanaddala mu Uganda tulina ebintu engeri gye tubitwalamu naye ate bweotambulako ewantu mu bifo ebyenjawulo osanga ebipya n'omanya nti bulijjo baatusiba mu ki mu bulimba nga woonaagamba nti wagula bagamba totuula ku kisiga tojja kkula okitegeddekukinu kumbe jasidyokya lijja kukokya ki lijja kukokya obutuuliro so kati fe ntukula nga tumanya ekyo naye nga ebyo jasi ffe tubyeteekamu aba wano oli hasinga ddingo muwandiisi ndi hasingira ewange eyo ewange eyo ninayo akasenga ak'ekyama ngeri omuntu yenna woobeerako n'owumulamu mwendi hasingira kubanga oluusi woba okola rehearsal oluusi ze kyemmanyi oba tewetaaga nnyo bikusumbuwa naddala oba omuntu akuyitaayita oba onaayitawo basokoleka empitewo gunzigulewo wetaaga okola rehearsal wetaaga ng'oli mu kifo ekiri cool ng'oli ate wekka n'osobola okola ebintu byo bulungi n'okiwaayo omwoyo budde ki obutuufu bw'oyiizaamu oluyimba buno budde bwenzijjamu hiti bwe mba nsazeewo okuwandiika nga we nagambye nti mpandiika oluusi mu studio ne njiyizaamu ne we mba mpandiika obudde obutuufu bunyumira nnyo buba bwakiro nga abantu ensi nsirifu kuba ensi weba nsirifu towulira bimotoka jjukira Uganda yaffe nagagombe ganji kati weba nsirifu ntuula ne njiyo oluyimba olutuufu
Mpenja ulo wakati wa recording artist ne performing artist. Bebani hapo. Recording artist ne performing artist. Performing artist ndo za yoyo gwe tuwo luimba fala wandisi na agenda na imba kushoza mwesi ni ya bikati. Recording artist ndo za yenzate. Kati nzo mwandisi zenye nyo kuba recording artist. Kuwango recording artist. Kuwanga nzi recording artist demo. Mbeda omwebio ate sigenda jiba performing ila. Tuchali kusakata vibes nzidi jesini ya biwa neno nga nkuweleze chintu chintu chukwasa ganya tewali buzibu mwebali nyoku vanga mwela batu wera bedo kusubscribing au bengo funa updates anytime when we come back tupatu kuletila abantu abenja ulo abantu abali nebi intu abenja ulo baku inspiring baku yigirize nga nange wembele nga njiga chengela chingambe chintu echo tuline tricks song boss nga kunyo nyole nsonga zonanga wezitambula ibu uzo bebi chalibi nji nyodala nebi na jacobida mkuwela mwa wabisettinga fune tubabu uza abantu wetu watu sanze abantu Afrika ba commentinga abali Oman UAE yona yona baba balaba bana Uganda bona buli mujja sinzira baba balaba kitufa abimbi basasula media kuzanya nyimba zawe of course aba basasula abamu basasula cyetagisiza te cyetaga kitegeza obo gulirira ekintu kitegeza bobo sasula media kitegeza ekintu chochokola tocheka kasa Tashande tagisiza kusasula wabula chande tagisiza okuwa akasimo kuba ebyensa akasimo ne nsasula byanjawulo ze solo okubanga ndi wanenga senior B soko nyeyo soda we bale na ato kujja ne ngamba senior B oli wantu de munaye zino sente kwata njagalo nkolele kino mbanku tumanga kusasula kitegeza singa sikuwe tojja kunkolera kati kibi na kandi bade kasimo okay mbulwachi muri benze Bani. Mwe. Bani. Mwe. Abachi. Abantu. Abantu benzi. Abantu benzi. Baserebu. Baserebu benzi. Zili mwezi ze ninomu benzi. Ninomu benzi mwana. Oroza bachi benda. Anti baba tebaina teba concentrating abo ateka tife fa abantu nga fa bakulu fa basalawo ne tumanye emirimu gye tukola anti jya buvunanyizibwa gya tutondere okukola twesetting ati kiri kye nagambye okwesetting ati nze ne setting ne manya guno mulimu gwe nkola nino funo omubeezi wange aleme kuntataganya nimetatagana na bantu ba dunia kati gwali eyo gwatana bakwesetting kyobola abagwe bakuyita omwenzi kubanga tewesetting abyokola okola vulugu Nenga ngamba be settinge ebyo wenzi bijja vaawo. Kalo wenzi tebujja kukoma kubanga ne Yesu mu Bible ero mwenzi bamuleta ne bamukuba chiwoko. Namunaza ne bigere. Ngamu abawandisi oba abayimbi abawandisi bejale. Mwetunda mutya promotion. Promotion yaba wandisi wano mu Uganda ebadde sinyangu tenaba kuba nungi na dalate tebana bafe bantu kutulozanga fa abamakulu. Abamakulu bakyalabye bayimbi. Bibachalabi wano mpozi ne ba producer bagenda kati baba manya makulu gawe nenga naba wandistwande taze chi kati promotion yafe etuzibu waliramu oloza mali yetaze chi ngaba wandise twandi bade twetagero okugenda nafe ku media platforms eyo ne tugenda yo nafe batumanye nenga kilicho gambi nti nsasula singa kabadde kasimo singa jetuli naye ate bwa abeyo bagala nsasula atenga kibi nsasule yachi nsasule ya just yandi bade chinyuma kasimo kuba buli we nabang kusasula buli we nabang kusasula kitegeze ekintu kyenkola ndi kigulirira cha chat satondirwa kuchikola ngaba wandisi muri ne kibine kibagata Tuina association bajita huswa Uganda Songwriters Association weriye tutwala muri nze mwendika bejjalwa kubye kifo kye bampa banange chinko era bananga bayuswa tuchuse mobilizer nkoya masimo ya time wange nze transport wange atokolera industry asi industry chinalega de chiri ku industry chine chiri ku milimu jaba nachewa kati chine jaba nachewa nkoye ani abakulira atukulira mwali mwami Silver Chagulanyi tuliyo mwami Silver Chagulanyi so fa banji ba writer twabayita naye abamula kwa munaye te bajja bagamba abaya yes ma kati abo bafunye nga umanya njogera kigamba abayo Uganda baba wadda kasente biki nenga ba writer bajje chituyambako
okumanya nyimba zetu wandise okumanya engeri gye tugenda ofuna mu music waffe lwacho wandika oluyimba unalufuna motya abamu bale boba wandika nyimba kufuna mmere yancha ya kiro kumbe wali yesa wayo kulwala wadde togenda lwala neyo sobolo lwala naye kaguli kaku kagu mikwano kijoli neji najjo kuba ofirwe okulo ino kudda waguru so twach take out kitukwasaganye ne ne neno tuna bade batogerako tutunde nyimba emirundi simanya mingi kati yoyo na twaji take out tumalewe ebyo okitegera so right aliyo nze nsaba wadde olaba bagamba byabubbi babya kulyansi just kale jangu obereko kone akat list akantu kewe kwasa ngotundo oluyimba nokubayinga trust eri artist okugula ko oluyimba kuba artist yabo batagali niwa manyoli mu association ya manya ekintu kyo kiri kwala ali ngenjogera yakati tasola kuzanyisa bizibu kibi musanga ngamu abawandisi mana bingi bingi nadala to muwandisi ali eyo yenga yayiga biyigi ngati yazali bwanga muwanga abona nnyo kati ndiyo muwandisi ino kuzanga bizibu muyimbi muwaddo luyimba oluso yagala sente omuyimbi abayimbi batereke nnyimba mbunze sima dinondulire zizi baluita kubakulirize oyagala sente mu time akwaddo ko deposit mba alinda amale duta oluso akumaleyo oluso olumu wadde aluchankalanyiza aluononya ayisa ata abawandisa abalala balukuttemu mbalwongedde yongeddemu Okakana kusambi eri takomena kukusamba akukutte na kusula mukasasiro tochi aina tochi aliyimbaro nenga gwo ina idea jiwali owandiseko eye chintu echo kubona kubatambulira kati bo ne babichusa kumbe munaye chibye chichirimu buli wochusa oluyimba Oja kwe kangango gude mbintu bya bulijjo byo baddo yimba oba omulala mtu aleyo byayimba chovola bosanga omwana avayo out of blue na gamba gravity ya byo luyimba lwange nsonyiwo okogera ko mukuru gravity kwecho naye na mpe example ate ranch kakasa kisobolo bayo nti oluso sanga olinga aguzo luyimba gwe nole to mtu alutereze tereze omuntu yagenda dutereza lwe kainga luino lwo muyimbi wo mtu mala ideas ya yimba kati aja viralize nti ti watu aluyimba so si kirungi okuchusa nyimba boba right omujeko luyimba ita writer yenyine omugambe tereza because mbano obwongo bungi lwaki nalimbi wandika era mbawo nebirala bigambo ku side byensolo okujjayo nenteekawo ate waliwo kano kebagamba ba writers nti waba yakolera demo mu studio bwet jolino kumalira final project ekyo mukikwasaganya mutya ate ekitufu kyobuuziza naye ate kirungi lwakuba kikyatuwaddemu obuzibu naye ate nga nze ngamba batisti abali eyo kirungi nnyo naddala bakyetaaga because sweetness y'oluyimba gyemba nalikoleddemu bw'ojja gwe n'ogikoleramu mu studio tofaayo ba studio nto nga we bagamba neteri studio nto tofaayo kinyuma nnyo oluyimba okuluyimbira mu melodies ezo zemba nakoze entuufu because kijjayo obunonovu bulooto ali aproduce omulala agenda kuleeta idea endala baproduce abo nabo munaye bakyuka nagamba ono wakati kati alaba ate gundi yagikubye bwati kati nakyusa oluyimba natta vibe zange oluusi takuyise rayita olwo ogende ku studio era endala kale waaba asazeewo ye naagala okikola mbwe bbanne nga kikosa nnyo oluyimba ne artist naawe kenyini kikukosa tukyali kusakata vibes alaba andine Twix song boss muwandisi wa nyimba n'okuzimba ziyimba ekintu akibadde mu experience awandisa ennyimba eziwerera ddala randomly tubaliyo ennyimba zewakawandiika ezikoze obulungi nyingi omuli kale nkozeeyo ko ku nyimba waliwo olimba dembesa Jacobo Zisali era omudali zaawo waliyo oluyimba lwanti kale by the way ndoza belukyasinze okuntu Spice Diana tutumule nnyo anti kale twebereremu era Spice Diana ninaye nyimba za akabasa Betina Mukasa wana wanyu igozeyo nayo kwata Sasha Brighton ninayo bipya kawala kali abakatali za baka nyinyi bakubanga ina nondo bamu nina nzee la bila nezi mwini kale jasi njoke ya katwezi obuli batenga current naenga nyingi mabiga mbotu nuri la ichibine chigata hapa imbi obaba entertainers bonna mu Uganda echa janga save Uganda music
wachimanyako nachiulira wachiulirako chiri nache chiyambye ku entertainment ya Uganda chijiza mabega mpe nsongazo anti chijiza mabega kubaba chirimu bonna basajja bavunanyizwa bakuru tebande taze na chibamu lwachi ngamba wendo bansonyuwe naje bali na yate bali nokulira kanakala nkalinga kalango bwe tuba tukola save Ugandan music mujiji mupya zinandi badde ni next season ti wachiri kale office ajitulamu yandi badde wa myaka eja kwasaga akusira ku kubyobyo buyimbi wabula bana balala bibawo abalala okudukanya bife byala bandi wadde misaye mito kubanga femisa yemito tuline ebintu engirije tubiraba mukato okusinga kweli yemabega wadde bobe ba creator ne bachikwasaganya kubanga kati wabo bagamba save Ugandan music atenga muri bantu bakuru temusola mwe kubakongeje musola saving a music wa myaka mito oshitegera kubanga mwe mito yamubamuge na bila ningira mu jijiguli oshitegera so te kitu yamba zendaba te kinyambye kati nganze zendaba te kinyamba kati okujja ko nga bachusiza committee ne batekamu emyaka edisobolo running ekintu ekyo kijja tuyamba okay wali wandise ko limba leru kuba wabweru wa Uganda leru kuba bweru nzina nyinge nina yabayimbi bange bweru wa Uganda eyo bamwe balina abayimbi bamwita Urubeta Soja ali eyo Jojo Dive nina Cleo artist ali eyo inako kono mwala amita VM batis na bomba ina keyo okay abawandisi chigwe bosolo sanga songa mwenga ngamba abo bawandika nange nzikiriza si nze manyize se kubira kuba talent bachi talent abawandisi mwe bali abana abawandike nyimba ngawe na garment osolo yige chintu ngatoli muzaliranwa neno chiga no chitekamu obubadi no singa atekale no bakwengeri jo chiya ne chisingamu nengo muandisi gwe nandira byampandikira nga sikwe kubira jali chali wango bamta Yesomani wa kabi Yesomani wa kabi nyo then nayo ne brain mwana Dr. Brain babo mubato abana abo bakabi mubakuru nange songo boss katuli basatu mbato benda kwanze kati mwali yo mwami bamuita Dr. T then nekudako Mr. Silver Chagulanyi abantu abo bamani baba mukwandi baba abo mbalabe duka oba mutulabe muduke general knowledge muandisi kyasinze okuyimirizaawo music industry ya Uganda ogamba nti oyo yaleetera music industry ya Uganda okumanyika nti mutulina abawandiisi omuwandiisi omubwati era agenda kubeera Silver Chagulanyi webale nnyo kyoto kivuddeko oloza music wa Uganda nga mu abawandiisi oloza music wa Uganda alina ennono trademark music wa Uganda tachaina trademark kubanga mwabawandika mwe mumubuza sife si abawandika eba mubuza abayimbi benyini betuwandikira beba mubuza chechili chegambi bale mokuulira omuntu kyomu wadde ye najja kozinze nina abansindikire era musimu yango omu muri mwenyimba nyingi batist bale mubagamba njagala beat eyo ojimpandikire mu wabulogendogena ku social ku internet okunonya YouTube ngoruimba jeruli ngaterukola kandi kitegeza ayagala tembi wandikira omu atendi ku trending bintu byabali so bowe nyini bebebuza choba tetu China trademark wabula singa baleka abana ba wano ne bamuwa oluyimba ngawe balumu wadde lugenda kukola trademark nabeyo na bebakopa bakopeno in fact bakopada nabeyo na ne kati fate tuzemu okudira bate bakuba ne tubiyongera wano nate nga nabo bo batukopa kubanze kati nyaba imbi bempe nyimbe eyo sijja bamenyere bulaya yeyo nenga agamateka mu traditional beats feeling nozimua naye atenga yagena chikuba chipushing ate chikomewo natenga si muganda oshisegera kati ate fene ntunuliro munya Uganda wa wano yatenga ayagala ate bili international oshisegede so benyini bebebu zabananga bayimbi muleka abawandisi benyimba zibaba wadde abana abali eyo ne watabanze songo boss wabula writer yena ate muwene bitibo mwano muwandisi ne wajana kayimba ngo kauli yatoka zalawa kale funamwe bigambo bitano tomumala mmanyi mukwate akatereze ogene necho chakuwadde kubebera melody mpya ne kirowozo kikiba kipya ate kino kibagamba nti bawandisi mweko lyrics
kibera kitya no uliro luyimba nga onawandisa oluyimba rupya nenga mu luyimba runo lwawandisa mulimu laini oluyimba lwa Maze Radio mulimu laini oluyimba lwa Bebe Kulu mulimu laini oluyimba lwa Lakeri nola nola kakoma ngate zili nyimba zonna zina abawandisi lwaki mweko palyrics abawandisa abo bekopa nze sekopa omanyi mulimu waliwo mu bana Uganda nemera ko ku Uganda kwa bana Uganda munaye tuine mitu engulije tubiraba tuina feche tugama mboyo tasobola tanaba kutoka kumpa nengo uliye kitu chakola chi kati abana yo je bali abekopa bambi akopa olokuba artist ono yazalayo luyimbalwe na yagala wandike nga byalowoza ye byayagala ogendo sanga nga ino obugambo bwe yatodde todde mu nyimba na bugatta kye kiki nagambye abapangirizi nze siri mupangirizi era abanaye nze siri mupangirizi ate era abalwaita abalagi bali abatali bapangirizi kati ngaoyo omusajja abasajja abo benkugambye n'abalala be sinabakumanya so tebakopa lwakuba mbuno mbubo bakopa kuyisaawo kyawe bakopa lwakuba balina abayimbi ababasindikiriza okukopa kuba muyimbi asaana okugamba akayimba kamuyimbi eyo n'ogundi tricks kalungi olaba otya bwe osobola okunkolera okanjolezeemu okitegeera okitegeera nti bibawa bya trademark yaffe kati nagamba kanjolezeemu namugamba mami ngenda kola nti angoze nagakoze kampigeiye naawe munaye n'okikubirira kati ate bwekisanga omuwandiisi oli akopperera yajja sanga akoppedde ddala ebyo nga n'ebigambo ebimu abitaddemu naate nze sikikola nze just ngiyengeri gye ndeetamu ebyange obulala nenkiwumbawumba tunatera omaliriza naye tuba tumaliriza of course tuba n'akabuuzo obubuuzo bwe tuba tusonseka muntu waffe tojja bo tya gweguma so abalaba mwebalinyo okuwanga mulaba mwebalinyo okukumira kusakata vibes bambita DJ Senior B tuli Netflix Song Boss agamba tya manyi ga mugonga oku kamera mwebale kuwanga ekintu ekikwasaganya ntumirako buli omu yenna gy'olinga okwata ka link ako n'oka sharing okola kya manyi nyonyomani mwebalinyo webali eddala big up on yourself mwebalinyo okuwanga pushinga Ugandan music industry oyogera ki ku music industry okuyingira mu politics nze njogenji wagira nji supporting wandi agadde okuyingira politics nandi agadde lwacho wagira bino byansi bintu byansi ensi etonderwa netekebwamu abantu gwosolo kumbulira je wava mugulu okagasa nze god for god kale jaja god kale anyway akokade kasaga ensi bwoba mu nsi oli wa demokola kyoyagala singa obebeera oyagala wabula obutekkiririzaamu abannayuganda kyekituleetera ekyokulooza mu bwe kimu tekisobola kyokka n'omuntu asobodde okubaako kyasobolwa ye yekkiririzaamu mwate ne mumujevuna wabula buli wekkiririzaamu nange nsobola ova wano songo boosi wammwe ne ŋŋamba nze mmeeya okitegedde kuba ninayo ki I have qualifications ezinzikiriza okuba mmeeya okwesimbawo naye ate bw'otunuulira ffe nate tujja aba bammeeya kubanga era bammeeya ku ballot paper jjange eriko bammeeya oba 16 limit ne bajjako otya omu so ffe nate tujja aba bammeeya naye ate bwe mba njagala okubeerakokko nsobola ndi waddembe okugendako ku listi kiringa auditions nga bwemukola auditions zammwe Senior B abaana bajja bangi nenga omuwanguzi omu so tomuuma kirowoozo nze nkiwagira waaba afunye obuwagizi naye n'ayitawo ayesimbewo yenna yesimbewo ng'omuwandiisi oyogera ki ku bulamu bwa fresh kid mu music industry bulamu bwoyo omwana bwakabi bambi era bambi oyo omwana fresh kid abeere ayongeremu amaanyi era nze mbadde nsaba kansabe nakusaba nsaba manager wa fresh kid manager Francis buno obaka bujja gy'oli manager Franco oyo omwana singa kisoboka wanditodde ku sente zaakoze mu music n'omukolerayo nze nkuwa kirowooza togenda kukuba nnyo era sente wadde gwofa kukuba sente wabula funayo omukolereyo waakiri oba music school nga ya fresh kid mulekerewo njagala akule amulekerewo ebijjukizo ne buli stepu gy'anaagenda akaleka ekijjukizo mukolereyo music school otraininga abaana okuyimba abalinga ye emyaka egyo emito era ye mwennyini naye omufunirenga tayimu eyiga
okumanya ebintu bingi mu music okitegeera balemo okumuyita bino byempulira mpulira abamba mugamba simanya akatulabe kana zaako mwana muto bamuwandikira yes wadde bamuwandikira naye alina obwongo kuba yali okumusanga owandika bamusanga ayimba ngawo oyita kalio so mwongere muka amanyi omukolere yo ka music school eyo itena abana abalala abatoto kimufuniramu yekka banja basolo kifunamu ngabo olaba ghetto kids yes funayo oteke ekizimbo kipangise otekemu instruments otekemu abasomesa fresh kid omutekerewo otekeko ba fresh kid school whatever fresh kid school of music anything omwana oyo akule omwongere amanyi naye agalaga nti no bambi da kitufu kyenkola nga kayimba ke other than okumutuza mu motoka kuba musanga kakwano kange naye omutuza mu motoka just ekyo tekimumala kuba si kipya wabula kwalayo kyana down n'agamba nzukuse linesomero liriwo kulwange nino okitegeera so mwongere mwaga amaanyi aga amaanyi n'ennyimbo yongere okunoonya noonya engeri gy'omikisinga mu koko omunoonyeze tokwata kikwate singa obadde wakuwandikira fresh kid luyimba olina muwandikira luyimba lufaana lutya fresh kid ennyimba siyinza muwandikira lupya kuba tewali ndabayo lupya kuba olupya yaluyimba neba ne tumumanya wabula nsolo muwandikira ero luyimba ezisobola ateera okumubako ku step nagye zimuteekako ng'ate ziri somehow different kuzabadde ayimba ekyo nkizimusobolero kimukolera era waba asobola nnoonyeeko by the njagala muwaayo ku nnyimbo y'omwana kale tuliovu kyagi sente muganda wange njagala jje twogere njamuwaayo nnyo manager Francis ndoozi owulidde aleeta fresh kid wa Tricks Songo Boss bakusanga wa nze ofiisi yange sinakola ofiisi yange naye eri mu process 2 to 3 months ngenda kati wensangibwa nina studio wensangibwa bagiyita Jam Records wano wenyini wentudde era era olinza osanga mu nnaku sente ono nga nno nno nze nkusaba ne sente kyakanga oba ndi manager naye nga kale kyekyo wano we bansanga n'essimu yange nakunfunirako ne ku Facebook, Twitter, Instagram nkozesa Songo Boss Create Instagram Songo Boss Facebook Tricks Songo Boss SM 075 0754900277 wabula tokubanga oyagala kunkwata nze sikola misango naye abanjagala okugira okumuwaayo akayimba enamba yange eri 0754900277 mpadde nakalangaawo kale tweyanza nnyo awenayo bubaka boyagaweza abawandiisi oba abayimbi abagulako ennyimba ninawo obubaka oba abawandiisi n'abagula ennyimba abagula ennyimba bambi muwulirize tubasaba muyingire mu kintu kyemuli mu business gye mukola mugiyingizeemu ddala ddala mu mutima mumanye nti bagibeeremu muleme kuzanyisa abawandiisi ba nnyimba kubanza ojja kujjonguleko oluyimba leero nkukola ekintu oba like olunguzeeko oganye okumpa sente onsumbuwa oluyimba olusange nga nduwadde akaana kamasaka masuliita ogenda oyimba emasuliita nga kaluyimba ogenda ongire amateeka nga tegagenda kunkwata so sagala kibeere bwe kityo just respecting oluyimba lwa writer yenna abaalukuwadde omuwulirize ate immediately muddize feedback kozi nze ndowooza oluyimba okuluwulira nti lulungi lutwale ennaku bbiri ekinene ennyo kale ngaowa olugezigezi gye bali abayimbi b'olugezigezi sibavumye kati nobawo naluwulira olumu namanya lulungi diza right oyo feedback omugambe akayimba kalungi oba tekajja kunkolera oba wano kankubye kyusaawooko era nakyo kidde then omukoleko mangu kuba buliwo olwayo naye afuna ebirowoozo ebirala ebikola ebyo mmwe byemugamba ebikola byebabakola eyo abamu so tebabikola lwakuba ekyo jasi babikola lwakuba mmwe mubakolawo emutwe so mubyesonyiwe ebyo jasi omuyimbi omurayita waakuwa oluyimba luwulirizeemu muddize mangu newe omugamba sirwagala tekimukosa abayimbi bali emitwalo oba emeka tekimukosa wabula aba yeetaaga mangu lipulayiyo akole ebigenda mu maaso kuba oluusi abalukuwadde gwe wekka n'omugamba n'omugamba ntolugaba natalugaba ate n'omudingisa ekyo kibi nnyo bambi temusumbuwa abarayita era abawandiisi bannange abakalamu n'abapeeni gye muli yonna munaye ngombo yafa nti ffe muwiswa abakalamu n'abapeeni gye muli bannaye mukanye kulowooza ku bye mugenda okuyimba okuwandiika si buli kimu nti kuwandiika yesu osobola n'okuwemula naye ate towemula
sichogedde muno mumbagama muwemule ne waluwa janga yenyibaze za kuwemula towemula mbu bu ochikube ombu bu iye ngeri jyo chiwumba wumba chijyo chikweke meaning eyo osobola omuntu nayo chimu wanga chirunji towandika kupapa mmere ya lero kubane mmere wojifumba lero no olya lero dama attention ofumba wabula ate toyina lusuku jyo basimbi jyogenda kujja so symbol usuku wona jangi mmere jyogenda okulya gwo muandisi tomalaga papa. Okay, tomalaga papa bwatu bagambe Twix Strong Boss. Abakweta ago gambe bakufunya ku simo chi 0754 900 277. Nechiro bakuba. Bakube one chiro nze ndi musajja mufumbo. Bana bodde chibo wandikira munyenyemba. Budde bwe chiro obo ngandi nowe wange. Ha. Eh, abula mutumiane ku muchala wange bambi. Asinza butabu ntumira oyo baddest. Bronia Becky, big up on yourself. Oye muchala wange kozeza na Bronia Becky nga mami wange. Era mami wogwe kati gori. Kati mboli tata. Gori mutabani. Ai Godrix. Ah. Era zini ya bana esini ya bi mutabani wange mwe naba liyo. Mama we. Ai. Mami mami wakola ti. Sini ya bi mujana. Mami wakola ti ndala chino. Ti akuzala. Ene we bana. Ne, mami nayo kutumide ko nyonyonyo. Ngo bale kubanga ensonga za Twix kwasaganyiza ddala bale nyo bale ddala ne bane oba wa babule banga deni yali yali na aine tata mubera watata amakaga figali wano mutabani tochaja tulabako twadawa no ruwafu awuruwafu wano ruwafu wano wano makinde ruwafu nasembo manyanga muri yerinde je no na masoveri mu chekajjo iyo nawe leka wasura wasura yaba wandizi benyimba Yali na masuba ninayeni naye nimiro. Eh mwali ungenda kulima. Bati binaye nimiro. Farm wali yoka. Kale tata. Kale tata ngambira mama nja kujja nyonke. Kale. Kale. Alright banda banda birebona. Nga sakata vibes. Big up sakata vibes. Muli ba kabinyo ere chindu chamwe muchiteke yo maso kubanga che cha kabika tatenze njagala mukoyene TV station. Mbogambye. Nchogende kubanda. Chiwedde muli nya lya mukama katonda. Kuba chino che mukola chisinga ebyala byo nabyo nabyo. Nampulire yo bebeita simanya bapenge penge. Simanya. Ababeka abafala. Gwe njagala okubiriza abalaba ba subscribing ku YouTube channel Sakata Vibes. Mu subscribing Sakata Vibes ya alali. Zonna kuna soko jikiriki ngambwenti. Nali manyi ngamu nali manyi ruyimba ngendo gendo ndaba musajja mutamani wange nga yakoze ekintu naye mu subscribing bambi Sakata Vibes ya kabi promoting ekintu kyekola kya kabi nyonyo tichali kipya teri ya kikoza bula mu abachikopa tulina copyright balimba muli mukusaga tugenda kuba kwa datu bateka amanda mu mpale sabula muge baba rara. Fire baba nabatadde da mwera ba Sakata Vibes.